Wewao, atendeleze wenyo agulimizwe wanga na mgeka chukwa mirembe, ama angunaga msinze nga mwangile wago. Kakati, echibuzo chino mmeja chobuza chirunji. Ilolo wa yonja gata sukezeo koko chitunulamu chituchete gireze. Obuziza, oba Bajjajja febali nange Ebitabo. Mwebaa sinze lango okulunga miangi ensi, okulunga miabazukuru, mwebula mzibu abwe. Era bakolanga batya kiba kyali ukiriru kyali rujalinga ludda wachasangibwanga wa nja kugamba nti walinga okitabo kiwandike bino ebintu byokuwandika bejjo juzi wano bazungu babireete byokuwandika era n'okusoma titwasomanga era twawandikanga naye twalina ng'okumanya okwenjawulo nimbaja yaffe balina ng'okumanya okwenjawulo okwo kwabeeranga n'obuwabuzi okuva mu myoyo era buli kitundu oba kyabanga n'omulaguzi wakyo buli kitundu kyabanga n'omuntu nti n'omulaguzi wakyo kabona eyebuuzibwako n'obwakabaka bwabanga n'omulaguzi w'obwakabaka eyebuuzibwa kabaka gweyebuuzangako mu kusalawo kw'ebintu bwe kabanga kubala bakozesanga mweso babalanga naye era baasomanga naye okusoma kwabanga kwa mweso era n'okubala kwabanga kwa mweso nazi kuno Bajjajjaffe bakabona bakolanga omulimu omukulu era omunene nnyo gwe bakolanga gwabanga gwa ndabirwamu kituyita ndabirwamu gwe mwezi tulina mu ndabirwamu n'otunuulira omuntu oyo n'omulagula ki ekiriba ki ekigenda okubaawo era n'omugamba nti yegendereza ekintu nakiwunne gwonego okumwekingiriza ebintu ebyo okubeera nga tabikolera mu nsobi ogwo mulimu gwa bakabona era obulaguzi bwonna bwatulanga ku bintu bisatu ekisooka bwatulanga ku bika byaffe ne bitulula ku bwakabaka segede ekitundu bwakabaka kyekyakulemberanga ebitundu byonna byakulemberanga bwakabaka wabangano bwakabaka bwakulemberanga ebitundu ebyo era wakera kabaka yesigamanga nnyo ku mulaguzi we omulaguzi oyo yesigamanga kubanga yabanga no yabanga n'ekitabo ekimulamula era guyibuza nko okulamula eggwanga obukulamulo bwa kabaka obwo kigede bulungi nnyo kyokka omulaguzi oyo bwe yakolanga ensobi yabanga asulo bwa kabaka obwagwanga era bakabaka bagwanga nnyo obutawuliriza olusa ate mulaguzi oyo olusa olumu oba tebamuwuliriza mugoberera olw'okutya nti bakabaka battanga abalaguzi abo ne babatta olusi nabo n'atya okumutta n'asala wa mulagula ekikola ki ekimuntu kinaamutaasa okubeera omulamu ekyo nayo yabeerangawo naye tewabeerangawo kitabo kyonna ndi kiwandike bwe kiti era kiyitibwa linnya gundi tiyayabeeranga weta ono mire bya jjojjo wano era bitasa okuwandiki bajo bita bisinga kiina ndi kitabo kya gundi senkulu gundi yawandika kitabo gundi kabona gundi yawandika kitabo gundi guna wa kitabo wejiti wekiri neto wabangawo bitabo ebyo obulungamya bwonna bwabeeranga bwakanga busina myoyo jejatu wabulanga jatu somesanga era jejatu lamulanga kusoma kuna kwabanga kwachi kwabanga kwa myoyo tegede bulungi nnyo so ekitabo kyabo Abajjajjaffe abasookawo tugamenti mweso bwe babaliranga era mubasomeranga naye tewaliwo kitabo kiki kiwandiike nti kye kino saate wabangawo n'ekitundu ekyendooto wabangawo omulaguzi oyo akwata omweso era wabanga omulaguzi oyo akutunda otunzibwa ati n'akulagula ate wabanga n'omulaguzi aloota obuloosi ebitundu bisatu biyingirawo okwogera ebyalamulanga tigedi nakulunya bwati nakulamula nakuba omweso nakulamula naye bakanaloota nakulamula bagwe nolota era omulozi omulaguzi oyo yabeeranga n'obubaka yavunulanga obubaka naloota ekintu agende wakabaka nakimutuusaako kabaka nalaba ekintu bwe kiti kabaka ne bakitunulamu ne basajja be nga senkulu akoze ki nga kabona oyo akikoze ki akirese ako geemaanyi g'obwakabona ge baakozesanga naye tewaalingawo kitabo kiwandiike nti kitabo bwe kiti nti kye kyawandiikibwa olwaleero olw'enzikiriza y'omwana w'omuddugavu eriwo olwaleero nga tusaana okugatta olumu nga n'ensi yakyuka yadda mu basomi kuba ensi yadda mu mikono gy'abasomi ensi yonna okutegeera yonna n'okumanya enzikiriza y'omwana w'omuddugavu kyetaagisa okukola ebiwandiiko kyokka ebiwandiiko bino bye tulina okuwandiika tulina byesigamiza ku nzikiriza tosobola byesigamiza mu kulungamya Bujjajja kyokka osobola byesigamiza mu kulungamya enzikiriza lwaki
Lubaale alungamya omuntu okukola obulungi. Era lubaale alamula nnyo omuntu akola obubi era amulamula mu bubi. Buli omwesigamako akulungamya kukola akuteeza mu kkubo ttuufu. Nolwekyo enzikiriza kitundu ky'enzikiriza kirungi nnyo kubanga abantu basomye. Era ekituta amadiini ennyo kutambulira mu masuuti, kusoma nnyo. Kituta amadiini okuba n'amaanyi amangi. Singa tetwasoma tugaana okusoma mulinnya kuligandi badina amaanyi. Ekigaweseza amaanyi kusoma nnyo tusomye nnyo ne tuyiga ebintu bingi. Kati tulabanga bino ate ebyawansi ennyo ng'omulembe gugenze kuba omulembe gukulaakulanye. Ebintu bikyuse, ensi ekyuse, ensi ekulaakulanye. Kigenda bulungi nnyo. Nolwekyo bassenkulu ne bannankulu, basaalongo ne bannaalongo, bakabona ne bannabbona, banaabonesebwa n'ababonesebwa. Ensonga eno ey'ekitabo nkulu okukwatira wamu. Naye nga eri ku musingi ogw'enzikiriza eruŋŋamya enzikiriza. Okutugirwala mu maaso. Tegere bulungi oba ntegerekese bulungi nnyo. Nzibwe ntyo bwe ndaba ensonga eyo. Nsubira ndi nkuze bulungi waawo bweza nnyo bweza ddala.